Enyumba gy'atulaga teyatulaze kyapa. Kuba waliwo abangamba mu enyumba yajja live. Tukitwale nti bino bya bulimu. Atulaga ekyapa kyayo. Tewali ownership of property kebe moto nga tolina kaadi yaayo. Enyumba nga bwe yatulaze store, atulaga wali bali nga mulimu nti Gireso mu wabuyu ye nannyini si Gravity Omutujju. Gireso mu wabuyu lyerinnya eriri mu kaadi ye ya ndagamuntu nga lirina nannyini ekyapa ekyo. Tumanye nti omusajja yakola ki? Ekyokubiri, enyumba sene zeyakateekamu tezinawerana, tezina wakati kuzigendo, zeetaago gimala nyingi okusinga zeyakateekamu. So nze saba mu amagezi, it is too soon for you okulaga ekifulukwa, bwekulemera onoogitunda.